libadde sanjerere kusimbira madhaki lolokulira muliri go mwezi wawe Ashraf Lugembe yakubibwa bomo nga ayise ono yafunye obubonero 17 huzi yabikolera kukyake kaondo lolokuba bomo ngeno yamutusaka ebisago omwali okumutemako emikono n'okumusala olubuto amuligi buzi byomano gamusaza mudwalire mulago ngaalira mukapiira muwaye munakulira essomero lino kyalo Jackson yagambye nti kyewinsa okulaba ngo mwezi ono ngaafunye obubonero kubanga baali tebakisuubira kubanga funa second grade ngaina points 17 nze ndabye kya magelo kya maani nnyonyo ya idizi naizi suubira yerubega paulo kojewo mwana abadde ne kukitanda yebaziza katonda okusuubiza mutabani we okola bulungi yakuba bomu emaganjo yafunye points 17 so tukyebaliza katonda ate jo julia mayamba lwemyaka 14 nga yalola kukulu nebatuka okumutemako okugulu okwa ddyo naye ajaguzira okufuna obubonero 8 ono abadde asomera ku hole famire junior school e mukono nga yafunye obubonero 8 nebaza katonda n'abasomesa bange basomesezza okukola obulungi nga nfunye 8 nga bwe nkugambye nti no family tufayo nga famire okulaba ngaabaana baffe bafuuka ab'omugaso nnyo ensi yaffe bazadde bazula mayamba nti alina kansa ngaali mu kibiina ekyokusatu kansa n'amuluma netubeera mu cancer institute enkomerero ya byonna ne bamugyako okugulu naye kati olaba ngaafunye first grade ndi musanyufu nnyo ate musayi muto omuvuzi w'empikipikipi z'empaka mu ttiimu y'obuvanjuba bwa afrika sudais mubiru emyaka 11 yemu kubayitira emudaali esooka ku ssomo lya ipak junior school e lugazi ono yafunye obubonero mu ndiisa nnyo ne bazadde be n'abasomesa nafunye aggregate 9 naye we najjira ku lino essomero nali nfuna aggregate nali we najjira ku lino essomero mathematics nga nfuna 0 abasomesa ne bazadde batubulidde engeri gye bakikozemu okusobola okulaba ng'omwana ono ayita bulungi mwebaza nnyo okuba nti yakoze bulungi olw'abasomesa amaanyi ge baataddemu oba omwana ono yakoze ekyafaayo nti yabuuka P6 tuli basanyufu nnyo olw'engeri gye twakozeemu kubanga twakoze bulungi dayirekita w'essomero Ssanga Moses yebaziza nnyo abayizi b'okukola obulungi bwadde nga guno gwe gubadde omulundi ogusookedde ddala okutuula Piero M bawala bange bano bonna baafunye obubonero 5-6 era mukama yakitukoledde abasomesa baffe abaafuddeyo nnyo okusomesa naye mukama abampeera omukisa abaza mbadde nsobera ku impact junior school lugazi nafunye aggregate 6 nyagala kubeera dokita nyambe era ntaase obulamu bw'abantu naba citizens boarding primary school e Masajja bajaguza olw'obuwanguzi eddaala erisooka ng'abaana 20 bayitidde muddaala erisooka tekumi n'omudaala eryokubiri olw'abiri bokka ne bayitira mu lyokusatu nambosa Christine yakulya essomero lino ategeeza bwati ku buwanguzi nebaza katonda abazadde abasomesa n'abayizi abasobodde okukola obulungi omwaka guno bafunye first grade za 2 second grade 11 abamu ku bayizi betogereko nabo balaze essanyu I got 7 aggregates. I thank my teachers, even my parents who have paid for me school. Thank my parents and teachers who have taught me and God who has n'abayizi b'essomo lya Greggs Nasalan Private School e Maganjo bajaganyizi olw'okuyita obulungi ebigezo eby'ekibiina eky'omusanvu bano baatuza abayizi 29 abayizi 11 ne bayitira muddaala erisookola 18 bayitira mu lyokubiri abayizi banyonyi libayambye okuyita nafunye 5 nebaza abasomesa nebazadde bange okumpi nebaza Allah kunsobozesa nefuna points aggregate 5 era nebaza bazadde bange nebaza n'abasomesa bange alikulya topisa n'abantu kasimya abayizi olw'okukola obulungi twatuza abaana 29 abaana 10 n'omubayitidde mu first grade ye nannyini essomero Joseph Kasigazi asimya abasomesa be olw'okusomesa abayizi n'akunga abazadde n'okumwongera abaana abazadde mumpereza abaana abaana bamwe bajja kusoma n'abayizi embali bajaguza olw'okuyita obulungi ebigezo abasomesa abasobola okusomesa omwana wange n'abeera nga naye afuna 5
Ekisera kino tuli mu nsanyu lya manyi nyo kubanga twebaza Katonda. Nabe kalongo basimye buke dole kupatira akatabuka passport ndi bajumbira nyo kwano kuli buzo ebya buli manyi nga byabayambiye okuyita moto kumpere yo mwana wange. Nabeera wa muwendo nasobola okutuuka ku Bukedde TV. Kuba kino kyantuusizaako omulawo okusobola okufuna obulimu obuna. Hello, webale kola maama, webale butanswaza. Nebaza abaana baffe bano okola bulungi. Awo begatiddwako ebiganga abakunganda okusomerera ibone olw'okola bulungi Mpiero M. Nainagalinizi Mugeni Hassan Twaha. Nafuna aggregate 8 nafunye 5 era nebaza abasomesa bange abansomesa. Twebaza abasomesa abasobola okubanga abasomesa. Naman gebateiremu ye Father Godfrey Mchebe okuba mutundu azina abayizi be ku Vision Group okujagulizaako nabo olw'okuyita bulungi ebigezi b'ekibiina eky'omusanvu. Nafunye obubonero 9 nzaani asobola okufuna first grade 9 naye batano bafunye first grade babiri second grade era nasobodde okufuna 9 aggregates. Ne nebaza abazadde baffe. Nafunye obubonero 10 naitidde mu first grade. Nyazanyo bazadde bange okumpeerera. Nafunye 6 n'abayizi b'ebugabe ntebe bajja kuzuula okuyita ebigezi b'ekibiina eky'omusanvu. Badde 25 era ng'abaana bakoze bulungi nnyo. Baza kutabuka paspiro ivu joke nsoma akanyambi okuyita. Awo beegattirwa ka Blake Side era nga Francis Makumbi asinikidde obuwanguzi batuuseeko. Abaana baffe bayise mu ddaala naddala erisooka n'eryokubiri.